Goberera yonna gyenzira, mubeera mugoberera. Mbeebaza era sijja kukoowa kubanga mubaddewo ku lwange, nange ndiwo ku lwammwe. Lijjo munnange ye akulumirirwa gw'olumirirwa, wadde nga oli yagamba akulumirirwa omutwe omulumirwa amagulu, naye bassebo ne bannyabo, ndiwo ku lwammwe, ate naddala mu abaagala ebyensonga, abagoberera olulimi Oluganda. Kakati Sample Hotel tujja kugyebaza kubanga Sample Hotel bateekamu sente mu misomo gino. Kati batukoowoola tusomeseze ku hotel wano wenyini. Luumu ekisenge kino mwendi kimu ku bisenge ebitagayibwa era ebitanyombebwa, era muganda wange akoze bulungi nnyo kibalaza ekisenge ekyo bwekyo bwekifaanana, nti bw'ojja wano ku Sample Hotel ofuna room erabika obulungi enjoyote gy'osobola okusulamu, n'ofuna ne room mw'osobola okuwujjalako nga yo ddumbiizi ddene eggazi. Kitegeeza wano ne bw'ojja ne famire eyo, balage engabuliro eri eno eyitibwa engabuliro mu lulimi Oluganda gimuyita dining. Bassebo ne bannyabo, eno ye dining. Otuula, kiteebereza nga olinga ali ewakaawo, n'otuula bulungi nnyo n'abaana bo ne mwekungulula ne mulya ekyemisana n'ekyeggulo, kubanga ruumu ezisulwamu wali weeziri twazibalaze. Ate wano nga ly'eddumbizi oba eddiiro wemubeera ne mukuba embwa ne zibogola ne mweyagala ne muyita kuli nga mpaawo abakuba ku mukono, so muba waka. Wano ku Sample Hotel oba oli wakaawo. Kati tunuulira ekisenge obwaguuga, mazima ddala oba oli bweru, naddala kati bannaffe mwe abatugoberera nga muli bweru, abali South Africa, abali e Qatar, Oman, Saudi Arabia, abali mu kibuga Doha, abali e Mpumalanga, KwaZulu Natal, mu bibuga ebyenjawulo, mbalaga bino kubanga mungoberera. Nze buli angoberera taviiramu awo nga namubirwa awudde maama oba Masembe akwata enseenene. Nedda, mufunamu nnyo nnyo nnyo, kubanga nja kubazigiriranga ebifo ebirungi n'ebintu ebirungi mbibalage. Oli USA, United States, oli UK, United Kingdom, wonna w'osinzira okundaba, kati mbazigirira ekifo kiri kimu, Sample Hotel, kiri wano mu Kitunzi. Osobola okutuuka e Nateete ku 5 n'okwata ekkubo lye bayita Ssekabaka Kiggala Road, abamu baliyita Kitunzi Road, n'ojja, oba n'oyitira abava e Kampala n'oyita wali ku kye bayita ekikubo ekya Ssekabaka, ekyo kya Ssekabaka Kintu, era otuuka mu Kitunzi. Ate bw'otuuka mu Kitunzi n'obaga, "Bannange, mundage Sample Hotel," bakusongerako obusongezi nti yiiyo awo. Kale mbazigiridde, mugenda kutta empogo n'olwalo, mukkusa emirembe, munaawunga mugalamidde. Ekyamazima mbaliiridde amawatangulu kubanga mbazigiridde Sample Hotel. Balinawo conference hall ennungi, gardens nnungi, rooms zo nnungi, ebisenge era ndowooza kibulabuza nga ekkubo erigenda mu ffumbiro. Ndowooza mulaba munaatungira ku luwuzi, kubanga ezitali ntunge ziwubira. Olwaleero wendi weneekulubesiza okufaananako namunyenye mu lutabanjaliire, ate nga webasomesa. Kati tubagamba nti mujje mubawagire. Oba oyagala kubuuza ebikwata ku Sample Hotel, ntuukirira, ngenda kukuyamba. Ndi ku 0781599343. Ntuukirira nkunyonyole kyonna kyonna ekikwata ku Sample Hotel. Oba oli bweru wa ggwanga oba oliwa, nja kukuyamba. Ova e Bulaaya, ojja owummulireko wano, bisenge birungi nnyo, oleme kuba na bweraliikirivu. Ebirowoozo, owummuze ku birowoozo. Weetaaga ekisenge ekirungi nga kino ekirabika obulungi, owummuze ku birowoozo, oteeketeeke oba opulaninge ebiseera eby'omu maaso. Kakati Sample Hotel tuteekamu ssente. N'olwaleero twebaza nnyo mukama waffe manager wa Sample Hotel, kubanga bambi atwagadde kwa mwaka kutusa bikongoliro, ate nammwe abantu abaagaliza emisomo gino. Kati ffe tugikola ku lwammwe, naye ate tulina abantu bano abatuteekamu ssente. Mujje mubawagire, mujje mubawagire. Buli lwe tunaafuna nga akadde, tujja kujja nga tubajjukize Sample Hotel, mugimanye. Kakati ekyo nga kiwedde, mpandiika ebitabo. Ekitabo kino kiyitibwa Olulasangeye, wulira abaana bo, dictionary y'Oluganda, kya 100,000. Kino 10 gyokka gyokka, ng'okiteeka wali ku mmeeza, abaana nga basoma nga bakenkuka olulimi nabo. Nabawandiikira ekyebisoko, kiyitibwa Effumbekero ly'Ebisoko, kiba kya 30,000. Ezo sente ntono nnyo okukwata 30,000 n'ogulira abaana bo. Ddala ddala olaba ng'oba ofiirwa. Olaba abantu bagenda mu bivulu n'agula emmeeza ya 3,000, takwata ngenze mu comedy store, akakadde akataddewo kayiise kiro eki ne bamusesasesaamu awo n'akomawo ewaka. Kati bino byonna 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 bino 19,000 ng'oteeka waka ng'abaana basoma. Buno obugagga wansi bw'ojjukira, abaana bagenda kusigala nga basoma nga bagamba, "Taata waffe yalwanirira olulimi, yalwagala." Kino bakiyita olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi, nakyo nakiwandika kya 300,000. Nawandika ekiyitibwa Bassekabaka b'ensi Muwawa, kya 300,000. Kati ate kino kyo kigenda kukuwa ebyafaayo byonna. Ekitabo ekirala kyendi mu kuwandika ekinatera okuggwa bakiyita Enjogera n'Engero z'Abaganda mu Buziba. Era bwe wabaayo abasobola okunsuula omukono nammwe mbakoowoola munkwatireko, kikyagaanye okuggwa naye nga kijja kuggwa. Nze nzikiriza nga tuli wamu tusobola okukwatira awamu, agali awamu ge galuma ennyama. Endege ziba nnyingi ne ziyoogaana, ate era ziba nnyingi ne zikola omwaki ng'ogw'envubu. Jjukira mwaki gwa nvubu, lwe zirwana lwe gulaba ennaku. Bassebo ne bannyabo, ebigambo maluma tegagwa mu kamwa, ebigambo bingi, empapula ntono nga taakumalireyo. Naye ate ne kampuni eziri eyo osobola okulangira mu bitabo by'empandiika. Ekitabo kino kinaatera okufuluma, osobola okutuwa ekirango kyo n'ofulumira mu kitabo, babikule peegi esooka nga balaba kampuni yo. Kati nga bano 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 bajja ne balangira mu kitabo, era baba bano bo bagamba musomesa twagala tufumireko mu kitabo kye, era amannya gaabwe bagasoma. Ono Ssekajja Patrick yajja mu nkola eyo. Kale ne kampuni osobola okutuwa ekirango kyo ne tukikuba mu kitabo n'ofulumira mu kitabo eky'amaanyi ennyo, ensi eba esoma, baba bakusomako, bagamba ono wa nsonga, katumwagire kubanga naye awagira ebiki eby'ensonga. Kale nno bannange, olwaleero njogedde ebyo. Sample Hotel yendeese, era ngenda kubagira ekigambo kimu wano mu kitabo kino nammwe mutegere nti ddala musubwa ekigambo ekiyitibwa omukwaba. Omukwaba gwe guki? Guno gwe muggo gwa nnyinimu oba ssemaka ogutwalibwa okubeeramu amaanyi aga lubaale ag'enjawulo ddala, ng'agukwata n'obwegendereza obw'ekitalo, takkiriza wadde omwana yenna okuguzannyirako. Baagerako nno n'olugero, mukwaba gwa kitaawo bw'ogusanga ng'otereka. Olugero luwulidde, mukwaba gwa kitaawo bw'ogusanga ng'otereka, kubanga olw'okuba obeera wakula ogulaba nga bagukutiisa, obeera naawe ogutya era oba ogwegendereza nnyo, obeera omanyi obukulu bwagwo, era nga kitaawo bw'abeera yagukulagirira bwe yakuyisanga nga agulina omuggo ogwo, obeera omanya nti muggo gwa buyinza, gwa kitiibwa, gwa buvunaanyizibwa. Kale ne waba taliwo nga yafa, ogukwata n'obwegendereza nga bw'onoofuna ekitabo kino n'okikwata ng'akalira k'omuto n'okyegendereza nnyo, kubanga otegedde obukulu bwakyo. Abaganda batannaba kumanya bukulu bwa kitabo kino, mmwe mbasekeredde, kubanga abaana bammwe banaamanya batya bino? Sample Hotel kyetuva tulina okugyebaza, tugyebaze. Tolya kya munno n'onyooma. Twebaze Sample Hotel etuteekamu ssente okubatuusaako ebintu bino. Kale kaneyongereyo ate kaŋŋende maneja ampe ku mata nyweko munnange, nvubirize ku mimiro, kubanga obwedda njogera. Mweraba.